ya basa mu weekend era mbivulu byasodde okubatenga byatambudde mwe wabadde omuyimbi ono gubayita ABDUL NYUGUNYA. ABDUL NYUGUNYA nno yabadde side ze ye Mubende Mubende bayitayo kamusenene ekitundu kye yabadde ndoza kiri mu Kasambya abe Mubende awo abe Mubende nga muli batabbu nnyo omukulu ABDUL NYUGUNYA ono agamba nti yakubye ekivulu ne kikwata ebintu byono ABDUL NYUGUNYA tebitegereka bulungi naye tutambulire wano. Nyugunya ategeeza agamba nti yabadde ku stage nga akuba ekivulu kikutte ne wavaayo omuwagizi najja n'amufuuwa akasente eyamuwadde sente yabadde ali awo ng'ate alina ebintu byamukanyugira mu maaso yabadde yakava ku stage ng'alina ekivulu kyaddako amaaso ne gaziba ne bamugamba nti obwo butwa ate era olina kgenda kamuseenene gye balina okuba nga babujjanjabira abo ne beebuuza bino kweraguza kw'abayimbi kubanga eddogo eriitidde mbayimbi naye ate olumu bali waayiriza eddogo kubanga ennaku zino mu ggwanga Uganda mulimu zibayita red eyes amaaso ennaku zino abantu balwadde nnyo kati omukulu ono amaaso gazimbye takyalaba naye nga sayini zonna bw'oziraba ziringa red eyes. ABDUL NYUGUNYA abamujjukira yali nnyo musaale nnyo yali mukwano nnyo gwa Baby Deo ne mu kufa kwe yaliwo nnyo n'ategeeza agenda kuzimba ennyumba ya Baby Deo biki byonna bwe yategeka ekivulu e Mubende abawagizi ndowooza baali tebeetegese ne bagamba ajja kujja omulundi ogujja ekivulu ne kitakola ki ne kitatambula bulungi naye n'agamba yajja kuyiwawo omubiri azimbe ennyumba ya Baby Deo katubadde tukyali ku ebyo ate nti omukulu bamukanyugidde obutwa mu maaso mu bayimbi kisoboka omuntu bayinza omuseetinga omuwagizi wo n'agamba akuwa ssente n'abikola bw'atyo naye ate ennaku zino mu ggwanga Uganda mulimu kye bayita red eyes era mu masomero agasinga abaana badde balwala amaaso naye omukulu ono ye ABDUL NYUGUNYA nga womanyi omuyimbi buli ekimukoonako adduka buddusi agamba waliwo ndoga waliwo nkola atya naye omukulu ono Nyugunya bannange ebintu bye Mind was in the ABDUL NYUGUNYA. Makuru juna badde nnyimba nali ku stage ekamusenene ngayina janga nfuwa ssente nabako ebintu byankasukira